Mukama yagenze kutuletera Ssaabasajja Kabaka oba bane ya timing ati amatikirage natujja mu lockdown. Ono yatidde kuswala n'ojja n'agamba kakati aba boda boda okkirizibwa okujja n'ovugako eddakiika 3 n'oddayo ne weebaka. Temuvuga lunaku lwonna nedda. Ssaabasajja yabadde yatujjeyo dda. Yatidde buti n'agamba Ssaabasajja agenda kunkuba akavulu kaŋŋambe nze mbajjeeyo. Ye yagenda okujja nga guninga twavuddeyo ggulo limu. So njagala kwebaza Katonda abituyisizaamu ebyo byonna. Omwezi tegubadde mwangu, challenges zibadde nnyingi. Bayibuli egamba nti ebibonyoobonyo by'omutuukirivu bye bingi naye Mukama amulokola mu byonna. Mukama atulokodde mu byonna. Obujulizi bungi nnyo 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 Mukama akoledde abaana b'abantu. Ekyo tukimwebaliza. Abalwadde abawonyeza, ebintu ebyenjawulo ebirala binene nnyo bwe biti tukyasaba. Tufukamidde ku mavivi tusaba tugamba Mukama ayongere okutambula akolera abaana b'abantu. Waliwo omuntu omu ebintu ebimu mba njagala mbyogere naye n'obunoonya ne bw'okyogera ate nga kisobola okuzimba omuntu. Naye n'ogamba bankyogere olumu n'okiyita n'ogamba kale ekyo kankireke. Naye we kiriba kize we nkyogerera nja kukyogera wamma mmwe temufaayo nja byogera byonna. Kati saagala odduke ku lw'okuba nga njogedde ensigo ogenda gamba omusajja agenda tusaba ssente nedda. Anti mmwe babasomesa mbu ensigo ziba ssente. Siga ensigo wano. Waliwo omwana omuwala yaŋŋambye bw'ati. Pastor ndi wano ndi confused. Mune pastor njagala okumpa saanyi n'omusajja alinga yagala okugenda. Bwe nakubidde pastor wange ne munnyonnyolako awo omusajja alinga ndeka nkyali mu kiyumba contract tennaggwako. Pastor yaŋŋambye kola bw'oti. Obwo obufumbo sooka obusigira ensigo yakakadde wano oba kakadde oba bumeka osige ensigo nze nsabe Katonda mukwatirawo mu bbanga agira akulinda. Ensigo kasita obufumbo bw'onoobuweera ensigo ate yamugambye nti Mukama ye yamugambye. Mukama akugambye siga ensigo y'obufumbo bwo. Namugambye oyo pastor mu blocking. Ate mwana agamba ate blocking pastor wange ne mugamba kati zimuwe. Kakati gwe muwe ensigo era n'omusajja bamutwale. Omwana ali awo ali confused takyasobola kwoza bintu. Simanyi omusajja bagenda mumutwala simanyi biki ne mubuuza ne gwe mukazi gwe senga ombadde kumpi nti ate kiki pastor. Namugambye tuula okole oba okola emyaka 7 tuula okole emyaka gyo 7. Abakazi mwatandika ddi okugoba abasajja? Tusome Bayibuli. Abakazi mwatandika ddi okubanga mmwe mukyesinga bannange tandika akulikewo wajja kujja. Mwatandika ddi okubanga mmwe musinga okuluma okufumbirwa kuva ddi munono mu buwangwa bwa Buganda? Tugende mu lubiri tubuuze. Tugende mu lubiri tubuuze mu buwangwa bwa Buganda gwe gwasinga okulumirirwa obufumbo. Bayibuli esomesa mu ngero alaba omukazi ow'okuwasa aganja mu maaso ga Katonda. Salaba omusajja ow'okufumbirwa oba alaba omusajja ow'okuwasa no. Alaba omukazi ow'okuwasa kitegeeza omusajja yalina okulaba. Namugambye gwe mukazi gwe va mu muzannyo. Mbwati pastor yaŋŋambye enfune ensigo koze gimuwe nno kale gimuwe. Bw'aba talina ye gimuwe. Ye ya pastor agisigawa. Katulane wamanzize kwogera ku nsigo eya Bayibuli se eya ssente. Saagala odduko gambe kano akasajja katandise kati katandise okusomesa ensigo kubeewa mwe buludu basomesa ensigo bamaliriza bataddewo ebibbo nga wane namba za mobile money zitambula. Siga ensigo ey'obufumbo, siga ensigo ey'omwana, siga ensigo eya biki, siga ensigo ya business. Ebyo babalimba. Twajja wana nti bisoma nzize kwogera ku nsigo. Ensigo tugenda jijja mu nsigo eno tugenda kutunulira ensigo eno eya bulijjo nga bw'osiga ekijanjaalo kasooli. Tugize mu nsigo ey'omwoyo. Buli kintu ekikulimu munda mu mutima gwo nsigo. Buli kirowoozo ky'olina mu mutima gwo nsigo. Ekirungi ate era n'ekibi. N'ekibi waliyo ensigo embi. Buli kirowoozo ky'olina nsigo. Buli pulaani gy'olina nsigo. Buli kigambo ky'owulira nsigo.
yensonga lwaki wali tonywa mwenge bwe wekwata ku kigurupu notandika okunywa omwenge waliwo yakusigamu ensigo eyo notandika birowoozaako nonywako nga bikaawa nagamba bwonywako emirundi ng'esatu bitandika okuwooma kati ogwa ku kkubo kati kugamba oli awo bw'otanywa teweebaka ensigo yagwa ku ttaka eyo omutima gwo ttaka eyo yensigo gye njogerako soogera ku nsigo eri eya ssente ensigo eya ssente si yendeese njogera ku nsigo eri mu mutima gwo oyina ekintu kyoyagala okukola oludde ng'okiwulira naye kikyali ku mutima gwo okyakitetenkanya okyakiyiiya kituukirire kati nzize kukubuulira ngeri gy'osobola okkibeezaawo kikule ate kibale nga bwolaba ensigo ey'okunse n'ey'ebijanjaalo bagiteekerateekera weeneebeera ensigo si buli kijanjaalo nti nno bakisiga kitambula emitendera waliwo we kituuka ne bagamba kati eno nsigo bweva ku bino ne byasali musale bye yaleeta bino nti ye yatunda ensigo ye yabitwala n'abifuula ensigo ne mudda ne mubigula nze ngenda kwogera ku nsigo eyaffe eri ey'omu7 nga twakazaalibwawo mu myaka gya 56 ensigo erina okubeerawo awaka bajawulako nti eno nsigo era waliwo process si buli kimera kyonna nti eba nsigo si buli bijanjalo ebibeera mu ddiirawo nti no nsigo ensigo bagijjako era bagitereka bulala ensigo senga eriibwa eriisa eryo senga kawukuumi alirya eyo teba nsigo ate ekyo ekijanjalo musobola okkirya enva naye ate tekisobola kgenda kubeera nsigo ye ebyokunnyonnyola nga bingi omupulira sinaba kutuuka wenkyagala wandiika ekitabo kya Mark chapter 4 ogenda kusoma essuula yonna nze ngenda kutoolamu ennyiriri ezimu gw'ojja gisoma yonna olw'obudde nze ngenda kutoolamu ennyiriri zimu now olwo eyo essuula yonna Yesu yasomesa ku nsigo yajja n'abannyonnyola eno omusizi bwe yasiga zino zagwa ku ttaka eddungi zino zagwa obwo obubaka bwonna obumanyi bulijjo abasumba babubuulira naye waliwo ennyiriri eri ze batatera kutuukako nkimanyi bazibuulira naye nange ze njagala okubuulira leero zino zo ziri komoni nti ne zagwa mu magwa ku ttaka eddungi ku mabbali g'ekkubo mu biki ku lwazi ebyo byo mubimanyi kakati mulimu ennyiriri ezimu Yesu bw'amala okusomesa olwo olugero ne batalutegeera ngenda kusooka ngende ku lunyiriri olw'13 kansooke nzijewo olw'13 luno olunyiriri olw'13 lugamba bwe ruti n'abagamba nti temumanyi lugero luno kubanga bwe yamala oddubabuulira eri awo abannyonnyodde awo ebibiina byali bingi n'abannyonnyola mu lugero kati obudde bwe bugenderera nga bagize ne bamubuuza naye biri wabadde otegeeza ki Yesu n'ababuuza temumanyi lugero luno kibuuzo temumanyi lugero luno kale mulitegeera mutya engero zonna kati bw'otamanya lugero lwa nsigo mulitegeera mutya engero zonna wamma dokita wange nkutumidde wano ninawo dokita munene ne bw'omuteeka ku tipa tavaako temujjaawo PhD mu university esinga obunene emu kuzisinga obunene mu nsi yonna ate asomesa chemistry bw'omulaba adduka mubabuulira erinnya wulira olunyiriri olw'14 Yesu n'agamba bw'ati olunyiriri olw'14 Yesu n'agamba bw'ati omusizi asiga kigambo kati katusooke tubuuke tukomekaawo Yesu agambye bw'ati ababuuza temumanyi lugero luno kati bwe mutategeera luno olugero munaategeera lugero ki kubanga buli kintu ekikuli munda mu ggwe kyonna nsigo buli kintu kyolaba ku nsi buli kimera kyolaba ku nsi kyaliko ensigo gwe omuti gwolaba omunene ennyo gwaliko ensigo ekintu kyolaba ekiri awo ekinene kyolaba nsigo naawe wennyini wali nsigo ekyo wadde okimanyi
wali okirowoozezaako nti nawe wennyini oyina lwe wali ng'oli nsigo kati ate process nazo tugenda zituukamu osiga ensigo ate ekifuluma kirala eyo sinaba kutuukayo kati njagala tubuuke tugende ku lunyiriri olwabiri mu omukaaga zino ebbiri nzimaze nga nkubuuza oyinza otya okuba nga tomanyi ensigo bw'otategeera lugero lwa nsigo nga gwe baakugamba mbu ensigo kaba kakadde kamu naawe ne webaka mu winta ne webaka mu musana n'otuuya najjo mwandabye bwe naze ntuyanye wano eggulu kye gwankoze muganda wange nagenza okujja wano nga ntudde naye nga nkyattunka neesiimudde emirundi nga kakadde omusana guli wano kakati n'ogutuulamu ng'omanye ekigukutuuzizaamu pasita we yagambye omusigire ensigo y'ekintu kyo kankubulire sente ekintu ekikola bwe kityo bw'oba okijje ku mutima gwo bw'obanga ng'okijje ku mutima gwo n'ogamba nti ekintu kino Mukama ng'okikoledde Mukama ng'okikoze kabonero ka kugonda eri Mukama ekyo ekintu kikola kubanga oba olaze akabonero ak'okugonda mu mutima ekyo ekintu nzige Now, mbadde mbagamba ekintu bw'obanga gwe nga kikuvudde mu mutima n'ogamba nti Mukama kubanga Bayibuli egamba bweti nga Mukama ayogera nti munkemenga n'ebimu eby'ekkumi byammwe mulabe bwe siribaggulirawo ebituli eby'eggulu kati bw'oba okikoze ng'okijje mu mutima gwo ekyo Katonda akiraba kuba Katonda ayagala mutima era ne ssente zo aziyitako n'atunuulira omutima kubanga ssente zo tagenda zirya mu kyanja tagenda zigula mu lugoye tagenda zijjanjabamu mwana we tena kyagenda zikozesa tagenda zigula mu mmotoka yaziyitako n'atunuulira omutima kati kano kaba kabonero ak'okungulu akalaga ekiri munda ekyo kikola sibaganye kuwaayo muweeyo naye omuntu bw'ayingiramu olufere mbu ye yakufera mbu osigira obufumbo bwo ne bw'onoowayo biliyoni Museveni yasiga mu basumba b'e Uganda mbu awangula akalulu ka Mulema yabasigira ne bamugamba katukusabire kakati no bamugambye tebakyaddamu mumusabira ekisooka takyaleeta ssente ekyokubiri yabagaliddewo amakyaki bagambye tebakyaddamu mumusabira yabagamba sente zizo musabe empangula akalulu baamukuba akalulu ne byabakama leero akyabalansinga akalulu mukyamuwulirako byabakama akyabala kalulu kakati leero njagala kwogera ku kigambo ekyo ekyensigo ono akubye essimu antaataaganyiza tugenze ku lunyiriri olwabiri mu omukaaga nsobole okubigatta bibiri tubijjeyo Bayibuli egambye bweti n'agamba nti obwakabaka bwa Katonda bwe buti ng'omuntu bw'amansa ensigo mu ttaka kati bw'agamba okumansa togamba mbuno okumansa kubanga okumansa kiringa okwonoona naye okusiga yes kubanga yagereza ku kintu ng'obulo oba omuceere ogwo tebagusiga bamansa mu manse bwe bati katugamba okumansa bw'onoomansa ebintu byo owedde tomansanga ekintu wabula siga kisige wano Bayibuli yali egamba kusiga bw'onoomansa sente owedde sente basiga nsige tebamansa manse olwabiri mu omusanvu nolugambye nti ng'omuntu bw'amansa ensigo ku ttaka olwabiri mu omusanvu
ne yeebaka n'agolokoka ekiro n'emisana n'ensigo n'emeruka n'ekula ye nga tamanyi bwemeruse era olwa28 ensi ebala yokka okusooka kalagala ate ekirimba ate eŋŋana enkulu mu kirimba olwa29 naye emmere bwe yeeyongera amangu ago assaako ekiwabyo kubanga okukungula kutuuse. Bayibuli egambye nti nga omusizi bw'asiga ensigo naye n'atamanya nti ensigo ekula n'akeera ku makya n'alambula nako ng'ensigo tefulumye. Lw'ogisiga si lwefuluma, efuluma luvannyuma era oyinza n'okugyerabira nti wasizeewo, naye agambye luba olwo ensigo n'efuluma. Ate bw'efuluma tefulumirako kibala kiri ky'oyagala. Ekijanjalo bwe kiba kifuluma tekifuluma nti kijanjalo. Egambye esooka kalagala, esooka nereeta akantu kamu bwe kati oba kasooli, afulumya akalagala kamu bwe kati. Bayibuli egambye neekula netuuka okuleeta ebirimba ebimuli. Bwe mala okuleeta ebimuli nti mu bimuli munda ne mubeeramu ekyengera. Kati awo bwe mala okwengera nannyiniyo n'alyoka aleeta ekiwabyo n'atandika okuggyayo ebirimba kubanga amakungula gatuuse. Yesu yali atutwala mu process, yatuyisa mu process y'ensigo. Kati natandise nkugamba buli kyolina munda mu ggwe ensigo. Waliwo ekirowoozo, jjukira ggwe mukazi gwe nawe musajja gwe bwe wasooka okulowooza nti naye bannange nandigenze ebweru. Mwali awo nga muli ku ludo, mwali awo nga munyumyanyumya, wali ogenze kuziika n'osanga munno n'omugamba gundi gy'olinga onyirira nti munnaye sibaddeewo nakomyewo ggulo, okikakasa nti ye kikyobadde wambadde bweru nange nsobola okugenda. Osobola okugenda genda ku Middle East wali okiwulidde. Kati n'otaddamu kwebaka, ensigo egudde ku ttaka, egudde ku mutima gwo, otandise okukirowooza lwe wakifuna si lwe wagenda ebweru. Watandika prosesi y'ekirowoozo ekyo okukikuza kibeerewo. Nze mama Eben bwe tumala okukkaanya ye yali akomewo kuba ye yasooka okutambulamu. Bw'akomawo n'aŋŋamba naye kakati naawe genda owulireyo, genda mu Bawarabu naawe owulireyo. Tutandika obyogerako ne mugamba anti munnange sina certificate ya senior 6 ekyali ku ssomero. Headmaster Sebagala yantwala n'agenda ansasulira, ze yansasulira ebyabulaabulayo nga nina byejjirayo sente ne zimbula. Teebereza okuva 2007 juzi wano 2016 mama Eben n'aŋŋamba jjayo piki. Nenzijjayo piki nange ne mugamba tuula. N'akwata essente anti ye yali aziyina paka miti yananga nkalakata mukalakate ku boda. Tutandise process y'ensigo ne tugenda ku ssomero nenjogera gundi ani index number yange n'amanya gange ne bakebera mu bitabo ne baŋŋamba tukubanjayo omugagga n'asasula. Process ensigo tugitandise. Bw'oba oyina ebijanja ne tukwata gundi ebipapula ne tubitwala ku Middle East. Olwo tutandise process y'okukuza ensigo eveemu ebibala. Kasooli ebijanjaalo bwe byengera nga bikyali ku musiri nga byengedde olw'okuba birungi nnyo binyirira, bw'obisusa n'oddamu n'osigako bivunda, eyo si nsigo. Waliwo ekirowoozo ekirungi ekyafiira mu ggwe nga wakipapira nga tekinnaba kutuuka kubeera nsigo. Era osooka n'okirowoozaako, osooka n'okigaayagaayamu. Bweba bizinensi n'ogibalirira n'omanya w'ogenda ogiteeka. And commerce factors considered when setting up a business. Osooka n'obala ekitundu, abantu abalimu baagala ki, renti yenkana atya,
renti yenkana atya abalimu abanaalya benkana batya abanagula ebintu bino amazzi weegali awo okumpi amasanyalaze weegali enguudo weeziri okitegedde awo n'olyoka omanya nti wano nteekawo bizinesi awo wonna oli kukugira ensigo eri munda mu ggwe etandika okuvaayo kati process eyo kati abamu twanguwa okupapa oyanguwa okupapa ekintu n'okigwira n'okisiga mu biseera nga tekinaba kutuuka ku nsigo ensigo bagitereka twalyalyanga kasooli twababbanga ebintu ogwa ku kiberenge ne mukyokya ne mukigayagayaawo naye ensigo bagiteeka wala we mutagenda kutuuka kulya nsigo waliwo ensigo zammwe nga baziridde nga omuntu yagigwako ng'olyawo ogitaddeawo kumpimpi yonna mye wayina ekintu kyokyalowooza naye ng'essente ozirinda mu myaka giigyo n'obaako gw'okibulira nabba ensigo ogenda okwetoloola oti nga ye yakikola dda ali mu kukikola n'ogamba bannange gwe wakuuma obubi ensigo yo baagibba ensigo bagikweka wala oyinza okumeketameketa bino ebinyeebwa bino eby'omunsawo bino ebibeeraawo naye omusajja afande Katongole n'akusanga nga wamekesa ebinyeebwa by'ensigo kati gwe ne weba UPDF temukugjaako ate tewali ayinza kujja mu maaso ge nga yatandise kukuba ani ate ebiseera ebyo tewaliwo ba RDC ate n'abaaliwo ebyo ebiseera simanyi ba DC baani bonna nga bamutya Nnaalongo Victoria genda yobuuza waliwo omukyala bamuyita Nnaalongo Victoria ye yali DC w'empigi ebyo ebiseera nga babayita DC awo oba okkiririza nti ndi kasajja kakulu nalaba ku ba DC Nnaalongo Victoria yajjako nga tupasinga out mukyaka nampa certificate nyina certificate eziwera emu Kabanda tata wa Aisha Kabanda ye yagimpa endala Zimbe abadde chairman we Rosi 5 n'oyo Nnaalongo Victoria nyina mpitirivu kati ensigo ne katanda ne mugirya muba muwedde ebijanjalo by'ensigo babiteeka wala emisooli egy'ensigo n'ogikongola tebagikongola basusa misuse ne bagisiba eno ebigundi ebigundi byayo ebyo ebigundi tebabikutulako bisigala ne baziyungayunga bwe bati ne baziteeka ku kibanyi waggulu kati bakusange nga wawalampyeyo n'ojjayo ekisooli mbuno mu kisiike mu kirye ensigo ebeera ne protection oyina ekintu ekiri munda mu ggwe oyina okukiprotectinga buli lwosiga ensigo mu kiseera ekitali kyo era efa ate naawe nnyini yo ofiirwa omanyi lwaki abantu bajjamu embuto baasiga mu biseera nga tebali ready omu ku bo teyali ready naye abasiga nga beeteeseteese omukyala ne bwagamba bugambi nti naye bannaye nga mpulira musajja gwe ennaku zito ekyo ekiwoowo kye weekuba owunya bubi mugenderawo mu ddwaliro obwo bwe bubonero obulaga bagenda otuuka mu ddwaliro n'akagundi ne kasooka ne kazungazunga bulinga obubiri kalinga akamu dokita ate dokita najja n'ababuuza buli bubiri kali kamu ensigo tennaba kukwata naye mwagiwulidde kubanga muli ready nagamba naye mujja kukomawo enkya nabagamba nze nateegako ssente ku kyuma ne banka teyakakasa nti nno zaatuuka ku akawunti yange nateekamu nga teziriimu nenzijjamu ATM nga nkola ku New Vision ningamba siva wano kuba nali nkimanyi zijja kujja nenzira emabega mu layini nentambula nenzija nenteekamu nga teziriiko nenzijjako mba nteekamu bwenti nga nazo zizze nenzijjako era ne banka tekimanyi nti kuolo yampa ssente nkakasa ng'obwavu bunzita kati waliwo ekintu kati waliwo abantu abali redde ku bintu byabwe nemugira kati nemumala nemuddayo oluvannyuma lwa wiiki ne bagamba kalayini kaakwata bubuno buli bubiri awo nemuddeyo nga mukitegedde nti ensigo yakwata mmwe mwagisiga muli redde kati waliwo oli abawala bakola bwe bati asooka n'akukema nakkubira essimu ano nti mwabaddeko mwenna mu nnimiro mwabaddeko ne mugira nakkubira essimu nagamba hallo naye mwana gwe okimanyi okuva luli lwe twali mu nnimiro okimanyi mpiseemu nninga alaba ebijanjalo ebifuluma n'omugamba ebyo ebijanjalo si byange ebyo ebijanjalo si byange noonya nnyini byo kati omwana omuwala n'amanya nti ono ndina muntu mukyamu gwe n'akubulookinga
akutegedde abadde akulimba akutegedde tori redde kusiga kati ate ogenda okuddamu okumuja n'omugamba naye nga mu nnimiro ntyayo kubanga luli twagenda okuyitamu nga mulimu ekibwa ekinene jangu tugende mu nnimiro nga takwata ssimu nagamba funa boogenda nabo siddamu kusiga naawe ebijanjaalo okitegedde waliwo abantu abasiga ensigo zaabwe nga tebali redde abasiga nga bali redde ne bwasiga asigala alinze n'essanyu waliwo ekintu ekiri munda mu ggwe nga okisuubiro kijja mu maaso nga nsigo okimanyi nti omuntu azimba ennyumba emyaka 7 emabega oba 10 oba 12 oba 2 ng'ennyumba agirina mu mutwe naye nga ssente ze zimubuze nga ne wagiteeka talinaawo talina poloti talina ttaka naye ennyumba yagirina mu mutwe eyo nsigo era Katonda wamuyambira n'agwa ku kikutiya kya ssente ng'atambula n'abaako waagula ennyumba ye abaagimanyi era akugambirawo njagala ennyumba bweti kubanga yagizimba abadde atambula nayo egyo emitwe gyammwe girimu ebintu ebyo bye ŋŋamba oyina tayipu y'omukyala gw'oyagala kati oyina okutandika prosesi y'omukyala oyo gw'oyagala oyina prosesi y'omusajja gw'oyagala oyina okugitandika kati ensigo bagiteekerateekera wanu bagiprotectinga teriibwa ensigo ebonyaabonyezebwa ebiwuka okuva ng'ekyali nsigo ng'eri bweru kawukuumi agiriira ebweru kati eyo entereka ebeera ndala kati ate bw'ogiteeka mu ttaka ate nayo etegeera ensigo yonna bw'ogiteeka mu ttaka etegeera nti kati process ekyuse ate naawe olina ekyokuprotectinga newankubadde egenze mu ttaka 1 bw'omala ogiteeka mu ttaka muzeeyi Katongole n'asangamu ekigere mwenna mumala kirinnyamu mu bulime bwe yasize bwe baasize n'asangamu ekigere bayitirawo gundi mujje kino ekigere kyane ate nammwe mulina okubanga mwemanyi era olukitulaba ti nabagamba taata oyowire kakati weegaana okirinnyemu oba wekkiriza ogalamire kati okufunza process kyekkirize taata nabadde nze naye ente yabadde ekutudde nabadde ngoba nte gwefuna kyomulimba naye bw'oba wayisemu ogenda mu bifene kiwedde oyinza okulinnya obubi n'olinnya ensigo okyalina kati ye ensigo mu ttaka yeetegeererawo tolaba ng'ebeera ekaluba bajaanika ekijanjalo ky'ensigo kiba kikaluba kasooli w'ensigo abeera akaluba olumu oyinza n'okumusiika n'akulema okulya oyinza n'okumunnyika n'agaana okugonda omunnyika n'abanga aliko akaveera amazzi ne gagaana omuyingira kubanga bamukaza kati bw'amala oggwa mu ttaka akakasa nti kati process ekyuse n'agonda n'avunda ate n'amera process kakati ate agenda okumera kalagala ke kamera kasooli si yamera afulumya kalagala kati process eyo yonna oyina okulinda ekintu ensigo ye eri munda mu ggwe erina okuyita mu process ezo zonna omanyi ekituleetedde obuzibu ffe twagala olwaleero oteeke kasooli mu kinnya enkyo ogenda otakulewo ogyewo omusooli omulamba kyekyo kyolaba nga omusajja agenda eggulu bakeera ku makya ne bagenda eggulu mbuno bagenze nona sente bajjo yagambye bw'ati nessale kati atwekwese takyalina ssente mbu ate ne gwe tubadde tuyita munene mbu bajjo yamusanze ku kawunta ng'agamba bannaye mumpole Kawalagi mbu munene yeewoze Kawalagi saabaddeyo temubimbuuza abaana baalemwa okusiga ekirala ensigo okusiga kuyina ebiseera si buli wamu nti basigirawo si buli nkuba etonnya nti nno osiga waliwo enkuba etonnya ab'embeera z'obudde abalina amagezi si abeewaffe ne bagamba abasizi mulindeeko okusiga eno enkuba ebalimba teriiyo ebintu byammwe bijja kufa ebintu byammwe bijja kufa kuba mu maaso awo waliwo omusana gwa myezi 7 kati si buli omusajja gamba naye mwana gwe nze ntambudde nabeerako ne mu Bawarabu naye akakabina sikalabangako eyo entumbwe sigirabangako omukazi anoonya yagambye bw'ati nyina ekitumbwe kye baalagira
nyine bina bwe ntambula buli omu asigala agamba woowe kati ate bwe nkutunuulira bwondaba dduka ate nina akazigo mu mannyo nze nsinga full figure kakati ebyo bwe bamubuuza kiki kyowulira kyo mufo kyoga nti bannange ndi mukozi nsobola okulaba yagambye nina ebbina kati njagala nkubuuze mu bufumbo ebbina balikola ki anti kati mugenda kugamba nawe mudde ebbina balikola ki mu bufumbo soko ombulire omusajja agenda dikozesa ebbina agenda dituulako limutwale eyo boda nti emmere bweneetubula nja kutula ku bbina lyo ngende envuga boda ndeeta akawunga buleyini za monke oluzungu lw'abawarabu n'abagambye temufaayo bamubuza kiki kyowulira nti kino kati oyo omukyala bagende bamuuli omusajja yagamba alina emyaka 19 myaka 2 yazaalibwa mu mwaka nga Januari ku lusooka nga 2 bamuwoyo omusajja amutwale abo bajja kusobolegana yazaalibwa mu mwaka Januari yazaalibwa nga 9 nga 9 tiyagamba 9 yagamba ddi mwerabidde naye nga yagamba Januari yes 19 wabula nzijukira agamba 19 Januari ku lusooka nga 2 bamutwalira oyo w'ebbina eddene si omukazi yagambye yalina bbina ddene kati wamma gowulira si buli ow'ebbina eddene tyasobola osiga ebijanjaalo ab'ebbina eddene wamma temunyombesa ate wali ow'ebbina eddene ng'asobola osiga ebijanjaalo oyo mutwale amanyi sizoni nze nzijukira taata ne maama bayombanga awaka maama namugamba awo tusigewo bijanjaalo tata nagamba tusigewo kasooli mama nagamba tusigewo ebijanjaalo kati ne bayomba awo buli omu n'akwata erirye kati lw'okuba taata ye nannyini waka n'agamba musitu katugende tuteekewo kasooli muteeke wansi emipiira gyammwe temunyumiza gowire jawa n'ebipanka byo kwata egundi tugende ne tugenda ne tusiga kasooli omusana ne gumwokya yenna naggwawo maama buli we yagambanga nti awo tuteeke ebijanjaalo nga bibala era tata twamusekererako olumu yasimba kasooli ne tusaawo ebisoolisoli byonna nga tewali aliddemu yadde omusooli nga maama yamugamba awo toteekawo kasooli oteekwa okumanya ebiro nawa woosimba kati gwe ekikusimbye ebitooke ku ttaka ly'oluyinja ku ttaka erimyufu kiki gwe kugamba tokimanyi nti lukuusi taddako bitooke wooli waalunnyo wabula osiga bitooke osimba bitooke naawe osuubira okulya ebitooke olina okumanya ettaka ly'ogenda osigako bino tubikyusa tubiteeka mu nsi ey'omwoyo n'ey'omubiri olina ekintu ekikuli mu munda mu ggwe kyoyagala kikule kyoli mu kufukirira kimere olina okumanya ebiro byakyo olina okumanya ne bwe kinaabeerawo kituufu oyagala bufumbo naye si buli akugamba nti mugenda agenda kuwasa sooka otunuulire ettaka sooka otunuulire ebirowoozo bye bw'aba yeesiga bbina oyo muleke kubanga enjala ejja kubaluma n'ebbina liggweko anti alina ebbina kati mulisale mulirye tulabe waliwo ebintu ebibeezaawo ensigo okubanga weeri ate challenge ziba ndala ogwo omusooli nga guli eri waggulu egundi enkoko obeera togitya kati bw'emala okufulumya akalagala kali bayibuli keegambye esooka nakalagala awo enkoko zitunuulire nnyo zijja kabojjogola zisooka ne zibeerako munda zisooka ne zibeera mu biyumba ne muziriisiza mu biyumba challenge kati awo challenge ekyuse kati kasooli bw'amala okuweeka bw'afuluma n'aweeka kati ate otunuulira nkima omulaba akyuse ebintu ebikuliko kyoyagala okubeera tunuulira n'omulabe waakyo kakati nkima olina okumanya kati enkima zogenda zikuuma otya kati oyo naye sayansi mulala eiza funa omuntu azikuuma abeeremu aleekaane akuba endebe akuba ebidomola akuba ebiki ate waliyo n'ababbi ku kyalo kubeerako abatalima ng'agirayita unagamba wabula gundi alimye kasooli naye kasooli abulamu wiiki ezi n'obuuza kasooli ataliwo abulamu wiikisi 2 omukoleki eyo nayo challenge
kati buli kintu buli nsigo eri munda muggwe gwe tandika oginoonye gomanyi ensigo eri munda muggwe nange nina eyange kati tandika otunuulire ensigo eyo bayibuli egambye nti asiga kigambo okimanyi noona asiga ebijanjalo bisooka mu bigambo omuntu abeera n'ennimiro ye n'agikutulamu n'amanya wali mu kasooli mu bijanjalo muno ngenda kuyisaamu layini za kasooli ate ne bw'atyo agenda kuyisaamu muwogo okitegedde kati ate alina byayawulamu nga byo tosobola kubitabika mu kasooli na bijanjalo nga nabyo birina okufuna egundi eyaabyo tosobola kuddira bulo ate obulime mu bijanjalo tekisoboka obulo bubeera bwokka kati ennimiro kati mwabamu mukwata obulo ne mutabikamu ebijanjalo ne mutabikamu kasooli n'omuwemba ne mubiteeka mu nnimiro emu togenda kukungula kati ogenda bikola otya n'oteekamu muwogo kati ensigo bagipulaningira Yesu yagambye nti waliwo ekintu ensigo kiba kigambo era ogiteekawo n'otamanya nti neekula olina ekintu kyosobola okulowoozaako n'okiteeka munda mu ggwe n'otamanya nabwe kikula naye ogenda okulaba gwe kasita okitereereza process ogenda okulaba ngaekintu kikuze waliwo omwana omu tuli naye ku prayer warriors asiba atuwa obujulizi nga n'okwewaana yeewaana agamba nze bwe natandika ebyokugenda ebweru neewuunya Katonda nze nalinnya ennyonyi ku mitwalo 2 kiri Yesu kye yagambye nti gwe tomanya nsigo bwekula okukula kuliko nnyini kwa Bayibuli gamba ensi neekuza Katonda ettaka yaliteekamu ebirungo ebikuza eyo egundi kati oli yatandika process naye yagamba yasasula emitwalo 2 gyokka ate yalinga asaaga yagamba era gino emitwalo 2 nsobola oginywa nsobola ogigaba nsobola ogyonoona mu lunaku bw'aba nsabye 2 kangamuwe era nalowooza era bwe yamala oziwayo naga nti oba omuntu anzibye era mbadde nsobola ozinywa kale walli azitwale yogenda okulaba nga bamugamba vizeze ku Lwokusatu ogenda waliwo ensigo bw'omala okugisiga process ate ey'okukula si yiyo gwe process yakulabirira tebagirinnyirira process yakugira naye ekyokukula ekyo kyo Katonda yakimala dda ensigo ekula yokka egyo emiti gye mulaba eminene nnyo gye bakugamba ogw'omuti gulimu omusambwa era bw'ogulaba dduka bagusalako ne guba ng'ogweweta ne guddawo gundi mashini neekutuka batutiisa guno omuvule gwa wali Nankulabi mbwe era gulina bwe gutuuka ne gusala abantu gusala era gusala mu nnaku nkulu naye abantu tebamanyi psychology aliwo mu nnaku enkulu buli wamu bakugamba wabeerawo accident abantu babeera bamoving up and down bana abavuga badduka misinde ne waba era mu December wabaawo accident nga 6-7 omwe egyemyezi okuva mu November okutuuka mu December okuggwako wagwawo accident nga 5-6 ne wabaawo abafanaga mivula asaze yeesalidde naye ogwo omuvule gwaliko lunaku lumu nga nsigo nga si muti ebinene bye mulaba ebyo byaliko nga nsigo newankubadde Nambole waffe wuuyo yenna akutuse yabeerako olumu nga nsigo nga Uganda yagala kuzimba kisaawe era senga tubadde mu gavumenti erimu amagezi senga Nambole naye yabeerako ensigo awo nga waliwo ghetto nga waliwo abantu era n'olutalo lw'okubasengula muganda wange terwali lwangu naye nga waliwo ekirowoozo nkugambye ekirowoozo nsigo kati ensigo erina okubeera n'ebiro ebyokusimbibwa gwe va ku bino ebya Uganda abantu bali mu lockdown twagala ddagala okugema abantu wabula gavumenti sente zeeyina za kuwa ba promoter simanyi 7.what billions wabula batugamba tusonde eddagala naye ba promoter simanyi mbuno ne baani kugamba basigira abantu awatalina makulu kakati ensigo egenda vaayo eti ekikulu tuli ku kyakuva mu lockdown ate ne bwekuba kuyambako ku bantu omutuufu ow'okuyambako si balamu ayina ekkolero ly'amazzi ayina reediyo ejjuba
oyo investor investor Juba Uganda musabirizi wabula Uganda government nemuwayo billioni agende yekubeka enfufu basiga watalina kusiga kyovola bamaliriza bali mulosi wammakolanga ebintu ebituufu nga biri mu mitendera ensigo eyita mu mitendera gwe kali kutana nogamba maama bino ebijanjalo nga byengedde ate birungi nnyo ebijanjalo bino nga bigeze nnyo leka nsuseeko nsige owedde ogenda bisiga tebigenda kufuluma kuba tennaba kufuuka nsigo waliwo ebintu bye wettidde nga wayanguwa bisiga nga tennaba kufuuka nsigo si buli nsigo nti nno nsigo webaawo ebimu ebyokuliirawo kyova olaba bo bajjajjaffe edda bo bakolanga bwe bati mwabirondanga ne bagamba bino biteeke wano ne bino biteeke wano kati ne bagamba bwe muba mwagalanga kufumba mufumbe ku kutiya eri wali eno ensigo temugikwatangako waakiri musulanga enjala muyenganga amazzi ne muteekamu omunnyo naye temufumbanga ensigo yange tutegeere ebiro mwe tukolera ebintu byaffe tusobole okubeera nga tubifunamu tutegeere process ne challenges ezibeera ku process eyo ensigo yo weebeere obweraliikirivu n'ebirowoozo by'obeera nabyo ng'olowoozezza okugenda ebweru biba birala bw'ogenda ku interview biba birala bw'oyita interview biba birala challenge ebeera ekyuka kati interview bw'oziyita ne bakukwasagu ne bagamba genda osasule kati biri biwedde luli nga wakakirowooza otandika n'ogamba nze atamanyi kuwandiika nze atamanyi luzungu nsobola ezo ze challenge ezibeera waawo process esooka kati ate visa bwefuluma ogamba ekitegeeza bwemba nga bye nayogera mu interview nayita kati ekitegeeza kati eyo tekyali ensonga ki sente z'abasajja visa efulumye olw'ensigo ekuza egenze ku level ndala ate n'amameme ga interview gaba malala just olina kubeera confident okunyweza eyo ensigo okunywera nze nabagamba nagenda okukola interview senior 1 katonda yanyamba nagenda na maama era akimanyi yafa akimanyi wira ayogera oluzungu yasinga oluzungu mu East Africa kuddako mpuuga ne Segona. Hey madam yambuuza ekibuuzo how old are you, what is your name ne mudamu nangamba come again ne musemberera waliwo awo aka distance ninga eri ali nangamba come again ne musemberera ne awo nempita interview mama yaddeyo n'agamba taata ono omwana yasoma interview yagiyise essomero liri wamma lyali terigoba baana kubanga ate gonna bwe ganaatwala aboobunabuna ffe tetuusome he madamu ye yakimanya nagenda okulaba nga amwenya nembuuza amwenyeza kuba mpise oba nange saakitegeera nkitegeera wayiseewo emyaka mbuuza kamwe ageni nenzijukira mu bwongo madamu yamuŋambako kamwe ageni nemusemberera nenzijukira n'akaseko ke yaseka nemmanyawo nafunawo D1 kubanga yampa ekifo oyo omukyala baali bamuyita madamu Grace mujjukira yali atusomesa geography ye yali doosi ku ssomero eryo ery'Amaranatha High School ewa Pastor Kasirivu Eggaba mujjukira nze omanyi sirimba kyovula nze ebintu waliwo omuntu yangambye wira munnange lekera okwogera ebintu by'omu details gavumenti ekunoonya gavumenti enoonye gwe bagambye ndi muyeekera nze siri muyeekera era sina kyenjogera mu bubba byenjogera Museveni yabyogera bwe ngamba nti nja kuyeekera nga mutabani wazze Museveni yakyogera nga mini president tujeyo akatabo ke ntambulira mu bigere bye nsoma butabo bwe kati awomba muneerekera okuyogera nze seekweka His Excellency Kyagulanyi yatugamba bye tukola tubikolera mu musana kyovula banze byange mbyogera nga mbibawa byonna madamu yangamba kamwe again ne musembera ne manyo no mukazi tawulira ndi wala ne musemberera wano wali namanya oluzungu ndumanyi eyo challenge ninjiyitako confidence era nensoma nentu kuboyo taba kumpa kuyita kutula mu senior 1 sandi tudde mukaaga kati gwe manya challenges izo eziri ku nsigo yo nze njagala kutula senior njagala genda mu senior 1 ngo ngamambu no kamwe geni mpune ngate nsobola okusemberera gwe manya challenge eziri ku stage gyotuusizaako ensigo yo
kati bwebanga etuuse ku challenge stage gyeriko nga yakukuuma nkima gwe n'okuuma enkoko terina kyegenda kukola kasooli oli. Kasooli akyali muto ku kitundu kuliko endegeya, making sure kati diiru eri wakati wo, bato eri wakati wo na ndegeya. Era bw'otooteeka maaso ku ndegeya owedde kasooli ogenda musanga endegeya esobola okukulira kasooli n'otuuka ku musiri n'okaaba n'amaziga n'obuuza kino kikolimo nze bankolimira oba nga endegeya ekuliridde kasooli. Challenge ezi zikyuka ku buli process gy'oba otuuseeko. Ekigambo ekiri mu ggwe kirina we kiri, kirina we kituuse. Era buliwe sitani akukuba akamakalala. Naye ng'olemedde nnyo ku bintu by'okusaba kino ekirwadde kinaawona. Ate oba tambuza leediyo oti ku biiti simanyani metro ekiro. Nze Ssaalongo Ssenswa okuva ebwa Entwetwe. Omanyi balina amannya balina gye basibuka okuva Entwetwe Bunyoro Kyaggwe. Niweebuuza ate Entwetwe ne Bunyoro ne Kyaggwe bikwataganirawa. Ye byonna abigatta okuva Entwetwe Bunyoro Kyaggwe. Bw'oba oyina ekirwadde waliwo awo omuntu eyajja nga alina ensimbu. Gwe bw'oba oyina ensimbu nkubira n'ogamba ne wamma kino ekintu si kye kigira. Omwana wange kimukuba. Okusaba tusabye. Kati eyo challenge ndala. Waliwo nno n'abakyusa. Ekyo muzzukulu mu studio nno. Muzzukulu siye gwe yajagamba. Muzzukulu oli oti jjajja nawona. Jjajja wagenda n'ogenda onzijanjaba wano jjajja nzijjajja naye nga tewakomawo muzzukulu. Jjajja nzija. Era jjajja kyenvudde nkukubira. Nkukubidde kukwebaza jjajja nti nzija. Kale muzzukulu kati era yongera ozikole muzzukulu. Kubanga muzzukulu nkujjukidde. Bakulina. Challenge endegeya yagala kulya olwo process gy'otuuseeko yeeyo. Challenge ezi ziba ndala. Kankubulire teri kintu kyogenda kukola nga teweetaaga Katonda. Ensigo yo tegenda kumera nga teweetaaga Katonda. N'ey'omutaka gw'oba ogivuddeko nga tokyagirinako buyinza. Bayibuli egamba Katonda yakuza. Gwe kola kikyo ebirala obirekere Katonda. Kubanga era ne bw'onodduka n'ogenda mu musawo era omusawo agenda kumaliriza gambye muzzukulu kwataka n'akantu Katonda bw'aba ayagadde. Kati ate wadduse wa Katonda ne gy'ogenza omusajja akugambye Katonda bw'anaaba ayagadde. Kakati kitegeeza era okomyewo mu maaso ge. Neyogera wano ku kyo waliwo ebintu bye nnaakogera wano bibiri. Omuntu naga abantu ne bangamba nze gwe wabadde oyogerako nkwegayidde toddamu kwogera ku by'abasawo Baganda. Bw'obyogerako obeera ng'ayogedde ku nze. Kati najja wano ne mbagamba nti Katonda ayinza okwogera naawe okuyita mu mulalu. Owulirizanga ekigambo omulalu kyakwogeddeko kyayogedde ng'omuyitako. Omulalu ayinza okukulagula ne muwakana. Omuntu yangambye bw'ati yali mulwadde n'agenda mu ddwaliro. Atuuka mu ddwaliro omukebera nga pressure zaamukuba n'akyuka n'omumwa ne gutunula eno bwe guti. Pressure. Agenda omujjanjaba ne bamukebera ne bamugamba buli kimu ky'olina mu ggwe kifu. Wabula katugezeeko tulabe naye tetumanyi oba onodde engulu. Sente zimuweddeko alina ateera kutambuza bigera afunze ku lugendo ajja alinnye takisi. Aba atambula ati n'asanga omulalu. Omulalu n'amuyimirira mu maaso bw'ati. N'amudda eno n'omulalu n'amudda eno. N'amudda eno n'omulalu n'amudda eno. N'amudda eno n'omulalu. Ono n'ata n'agamba bannange sina maanyi mukyala n'agamba sina maanyi. Omulalu bannaye n'awulira ng'atidde tasobola kukuba nduulu ali bubi. Omulalu n'amugamba totya maama. Maama totya. Oli maama wange. Owunya omusaayi gw'embogo. Owunya omusaayi gw'embogo maama. Ne maama wange wa mbogo. N'amugamba ndeka naawe tontawaanya gwe tulaba nga maama w'omulwadde. N'amugamba maama mulwadde naye tagenda kufa. Maama tagenda kufa. Omulalu bwe yakyogera omukyala n'awulira ng'akabugumu kamuyigize n'atuuyanirira agenda okuwulira nga azzeemu amaanyi. Omulalu n'amuviira n'atambula n'agenda. Omukyala n'asigala ng'akirowoozaako agenda okukyuka bw'ati ng'omulalu abuliddeyo. Yangambye mwana gwe kiwayogedde kituufu kiwayogera kituufu. Omulalu yampa obunabbi nti sigenda kufa ng'eri abasawo bamugambye buli kimu ky'olina mu ggwe kifu.
era tukuwa just kukuwewezaako omulalu yamulagula namugamba wamma maama owunya omusaayi gw'embogo nga tamugambye nkonti nno yeddira mbogo namugamba maama owunya omusaayi gw'embogo maama wange tagenda kufa mbu mu mutima neyeebuuza ndi maama we nga naye atidde ono mulalu addugala yeetisa ebintu yenna namugamba maama owunya omusaayi gw'embogo naye togenda kufa maama togenda kufa maama wange tagenda kufa omulalu n'atema obunabbi ne bukwata kati waliwo ebintu ebimu byenjogera wano ne mulowooza nti noba kiki naye buli kintu ky'ogenda okukola weetaaga Katonda wamma leka mpe buno obujulizi waliwo omuntu omu yaŋŋamba bw'ati waliwo famire emu erina ku ssente balina ssente ate bayivu banoonya omwana n'ababula ne banoonya omwana n'ababula ne bakwata ssente zaabwe ne bagenda ne bagula amagi ne bagula amagi ne bagula buli kimu ekyetaagisa ne bakiteeka mu mukyala n'omwami ne bamugyamu ebyetaagisa ne basiga ensigo ne bazaalayo omwana ne balowooza mbuno bajja kikolanga bwe bato olw'okubanga balina sayansi anti basoma nnyo sayansi balina ssente zaabwe omwana ng'agenda akula nga bagamba naye omwana agwana kuzzaako ate era atubuze katuddeyo tugula amagi buli ggi limalawo obukadde 45 kakati gweyo future yo olinganga ASP nze nenkwatako bukadde 45 omwana bwaddamu okumbonyabonya nze buli ggi limalawo obukadde 45 baddayo ebiseera ebyo ne bagula amagi 3 45 process eggwera mu bukadde 5 gonna tekuli neeri lya fertilizinze kamu kitundu biliyoni emu n'ekitundu kwisha anti sayansi ye yakola luli bo bwe baali balowooza nakyo kyalimu Katonda okugiddira taata ne maama ne babasigira bweru eno gwe bati si munda tebaatula mu kisenge mu ddiiro ne bajjamu omwana n'akula wali mwana mulamu atambula ategeera mulamu bulungi ate mugezi ate era afaanana bazadde be kati ne baddamu ne bagulayo amagi 3 olwo bakifudde kya bulijjo basinzeeko ne ku Katonda okutegeera gonna gakutte miisi era nakyo kyesaanamu Katonda kati gwadduka mu maaso ga Katonda mbusimanyi ogenze kulokubanga omusawo ojja kumaliriza gamba mwana wange genda Katonda bwana naaba yagadde ate nga wagenze okujjewo ne wadduse bwa Katonda. Yesu agambye ensigo bazisiga ensi ekirungo ekikuza kyo weekiri gwe kola by'olina kukola bwe tuuka okukolera gikolere bwe tuuka okukolera gikolere wano ensigo bagiteekerateekera weeraga si buli wamu nti nno basigawo. Yesu yagamba ezimu zaagwa ku mabbali g'ekkubo endala zaagwa mu maggwa ebinyonyi ne bizirya zino ne bazirinnya ezaagwa ku lwazi ng'ettaka limpi zasimba emirandiranga wansi waliyo olwazi ezo ne zikala waliwo nezaagwa ku ttaka eddungi. Kati ye Museveni ayimira mu kawaayiro n'agamba abaganda okulima emmwanyi musooka kujja mu gavumenti nendeeta ba physician chemists I don't know ne bakebera ettaka gwe ne tukukkiriza nti lino ettaka lyo limirako emmwanyi kati oyo mubbi bubbi kuba okuva edda tulimako emmwanyi. Ekyawandiikibwa yakitaputa bubi Museveni kubanga ajja kuwira buno obaka agambe hey! Nabagamba nze nyina okuteekerateekera emmwanyi nedda ssebo bajjajjaffe ezo zo baazirimawo. Museveni weewummuze rest in peace. Wamma ensigo bagiteekerateekera weeraga bagipulaningira bagikuuma ensigo bagikweka erina challenge okuva ku step 1 naye ekirungi ky'ensigo bw'ogisiga ate efuluma si ensigo kifuluma kirala era kizaala birala. Nkugambye gwayogera wano
waliwo lwe wali nga toliiwo nookera ku makya ng'oli nsigo nookera ku makya ng'oli kalagala bayibuli yegambye kati nookera ku makya ng'oli kagundi ofulumyefulumye awo nga mama yakulowooleza nti kati kamusimbe kati olw'okuba oli mwana ddamu okola ebyewakolanga mu siteegi eyo ng'atudde awo ojja kuwulira enduulu bannange wira agudde eddalu kiki kati wira atuula ne mu ngoye munaye mwana wange ansobedde naye luli nabikolanga nga bwenjagala kuba ye yali siteegi yes bw'atampulaningira bw'atandooleza nti nno ndidde yamanyi nawe bw'otyo bwe wali process by process so ensigo eri munda mu ggwe making sure nti ogirabirira sisobola kuba teri muntu ayinza kusomesa bayibuli naye ddayo osome ennyiriri ezo osome essuula eyo yonna yesu yasomesa ku nsigo naye mulimu olunyiriro lw'14 lwe yatugamba ensigo kigambo kati naawe jjukira ebigambo ebiri mu mutima gwo oba bya bufuzi oba bya mwoyo Honorable Segirinya yatugamba bwati yayagala ebyobufuzi naye nga buli kibiina kimugoba n'agamba kati nnyina kutambula ne beesige buli awabeera beesige Segirinya bwabeera Segirinya beesige mukata agundi Segirinya batuuka okugaba kaadi ne bamumma kaadi Segirinya n'agamba kale ne yeetikka emmeeza n'agamba era nja genda challenges zaaliwawo n'agamba nedda yali ali mu kulabirira nsigo ye nga ye alaba mu maaso gy'alaga asuubira ensigo ye alibeerako mu paalamenti ne yeetikka emmeeza kati abantu ne bamuwa akalulu ka kinyumu kandidenti ajja tabagamba bugambi nti abange akabonero mmeeza agyetikka ku mutwe buli omu n'abuuza baye ono omulenzi yeetisse emmeeza mbwa nti ke kabonero ke agiyina ku mutwe kasita asanga akatale bannange muli mutya bamaama nze Segirinya eddoboozi ly'ekyebando gwe muwulira nti otyo neesimbyewo akabonero mmeeza ne baseeka n'agiwalampa gwe kasola b'emmeeza ku kalulu bw'olaba emmeeza buli yakwata akalulu yajjukiranga komedi oli ne bagamba wange leka mpoona omulenzi w'emmeeza oba yafa oba takyaliyo ne bagenda okubala obululu ngoba ekisumuluzo ate ebiseera ebyo ng'okkuba ekisumuluzo ekigo muganda wange ekisumuluzo genda obuuze Ruyindi yali yeefuga Nakawa kabaziguruka najjaawo ku kisumuluzo ng'abantu bawa ekisumuluzo nga tebamanyi gwe bawa kabaziguruka alina kwesimbawo Lubanda ye yali Nakawa bwe bavaawo ne bagamba mbunna Abaganda basosola kabaziguruka yali Nakawa nga n'okumumanya tebamumanyi bamala mulangira ab'Nakawa ne bagamba please FDC mutuyambe over omubaka gwe twalonze ayitewo tumulabe ajja atubuulira agenda tukolera ki mwe mwamuwa bakolera ki nga bawadde kisumuluzo kati ye Segirinya ensigo ye yagiteekerateekera n'awangula ow'ekisumuluzo bajja balonda ekisumuluzo bwe batuuka ku mmeeza muganda wange kolo balonda mmeeza kubanga yakola kyonna ekisoboka okulaba nga kasita yali akalulu ak'emmeeza ako Segirinya teyaddayo kubeera mwangu paka n'olwaliro ye mupya ayina eddwaliro atasangiddwa nalyo gweva ku Serukenya asangiddwa dokita ono si dokita ate ayina eddwaliro ensigo yo girabirire manya ddi lw'ogisiga si buli wamu nti ne basigirawo manya challenge stage kweri challenges zikyuka waliwo era lwe nayogerako ku bubaka obufaanana buti ne nkugamba oyinza okusimba omuyembe gwo oba omucungwa awaka buno bwakawanda buno bwakajja obwo obumpi bw'okasimba omakinga sure nti ente oba embuzi okaprotectinga embuzi tekalya kubanga ejja kaliiraawo nga kato ekalye kakale kati woprotectinga kati bwe kamala okukula katuuka ekiseera nga kakuze kanywedde n'okwata embuzi eri n'ogisibako
netavaawo n'okwata ente n'ogisibako netavaawo kubanga n'ebikoola tekyabituuka ate era ne bweryako byeridde tekakyakala kati olwo kanywedde ke kasinga challenge ziri amaanyi naye waliwo okasimbira embuzi nekalya ne kakala n'ogamba maama omucungwa gwange naguguza emitwalo 5 ekawanda embuzi egulidde eddayo ogula omulala kati gutuuka ekiseera nga embuzi ogisiba ku muti ogwo n'ogiyirawo ebikuta n'erya n'enywa neyeebaka kubanga tekyalina kyeyinza kukola mucungwa ogwo oba muyembe ogwo eyo yensigo ensigo yo bw'onooginyweza bw'onoogirabirira challenge ziri zijja kuba tezikyalina kyegiyinza kola kutawunga omuti tokyagukuuma mukama bawo omukisa n'ebigambo ebyo jo nina ebigambo bibiri bye nayogedde nembula nengenda nembulireyo nempala nembuuza oba naye nabuliddewa njagala bikiralinga kubanga abamu basigadde tebabitegedde awamu nabadde njogerako Namutebe we nayogeredde nti ffe mu magye bakuba amasasi kalombolombo ak'omuntu okuzuukuka nabadde ngamba nasose gamba nti Pastor Namutebe olina chance y'okwenenya kubanga okyali mulamu bw'oba omulamu obeera olina chance y'okwenenya we naleetedde ekyokulabirako kiri omusirikale bw'awulira essasi kitegeeza okyali mulamu okyasobola okwerwanako yes aba teyeerwanako oyo baziika muziike kubanga aba yafa bamulabula na mu masasi so nabuzeebuzeemu awo era abantu abamu ndowooza beebuuzizza avudde atya okudda eno nange nakinoonyezaawo nekimbula kuba nabadde confused kye nabadde ntegeeza akyalina chance ey'okwenenya kubanga amasasi bwe bagakuba agawulira akyali mulamu okitegedde nakyo njagadde nkikiriyalinge then ekirala kyabadde we nagambidde nti mama Ebeni nampabire wa bugingo nsobola omugoba nabadde njogera ku kyattaka nti kati Pastor Bugingo tasobola kutereeza maka ga muntu ng'agage gamulema nakijje ku Museveni mugamba tasobola kutereeza ttaka lya Buganda ng'eryankole iye ne tumwine balibye so bye byokulabirako bye nabadde ndeeta nembula nembuuza akakubo ne baŋŋamba ayita bwoti kati ogende ogwe mu korasi eri nembulwa gye nayitidde so nabyo njagadde mbikiriyalinge tusobole okuba nga tutegeera bye nabadde njogera eggulo kubanga byabadde ng'ebitaakwataganya kuba nabadde nkyapangapanga yingini nagenza ogizzamu naye nga temutegedde agizzizaamu eyaseetya kye nabadde ntegeeza nti omuntu ekyokulabirako yalitereezezza ettaka lya Buganda ng'eryankole ttereevu nga bw'abadde atugamba mwankole Miranga Kayindo tafiira ababbi ettaka Museveni yennyini yabba ettaki mwankole nkubuulira ono gwe mulabako tumwine ate era tumwine bizze ku lwakuba baamulabye nti mu gavumenti baamusambye yavuddewo omukyalo yabadde tasobola kwogera ku tumwine nga gundi nga minisita olw'okuba balabyewo akalembereza n'agamba wange bannamawulire kati basobola omukavalinga oyo munnamawulire aba kumukavalinga nga ye Minister of Defence yabadde asobola omukavalinga kati bwe batyo bangi babikoze naye bakyali mu buyinza tebasobola boogerako Museveni alina ettaka nkugambye ebikolobero bya Museveni biri ku mmeeza yange ate mbwe ebyange biri ku mmeeza ye nange nina ebibye nkugambye alina ettaka lye yabbye Nakasongola miles nga 6 zonna yazibbye awe Nakasongola fayiro njina ku mmeeza yange nange nina fayiro ze nno naye alina ezange kati abeere n'ezange nange nina ezize tulabe so bwentyo bwe nabadde nkigatta naye nagambye nabadde ngenda kujja ekiro nga bwe nabagaye nti bwe mulaba notification nga mujja naye notification yaganye nengamba ajja kukikiriyalinga enkya so ekyo kye nabadde njogera nti omuntu okutugamba ekintu olina kukifaanana awe naleetedde ekyokulabirako nti bwe kuba kutereeza maka ne bambuuza ku Bugingo ne Bobby tukuleeteraani era mbagambirawo bwe mba munjagaza emirembe muleete wano Bobi Wine bwe mba mwagala mbakube ne gwe muleese naye gwe muze naye muleete Bugingo mwenna mbatwala kakaaba omanyi omuntu bw'abeera ewuwe abeera wuwe ssebo omuntu bw'abeera ewuwe abeera wuwe nzija ne mbagamba temugeza ne mulinnya wano mwenna omusaaga so byebyo byokulabirako bye nabadde ndeese eggulo wabula nembula nesijjukira gye nabijje
so mukama abawo omukisa. Yes, ekirala kagundi kembadde ndoseeyo, ensigo tebagipapira. Ensigo bikakutanda n'ogipapira ogittira mu kkubo. Kati gwe naawe ejjukira bizinensi gye wayanguwa okujjamu z'osoosa okutundawo, n'ogenda oziwa omukyala, n'ogenda oziwa omusajja, ate wagenda okudda ng'ezisuubula oziyina, anti wagipapira, yakafuluma mu ttaka n'ogipapira. Ebijanjaalo wabiri enkagga. Nze ne bagamba nagenda e Kampala ewa jjajja nampa sente nagamba genda ogule French beans. Nawe yandagirira ebyo ebiseera nga mulimu ekibba baana ate nga gundi nva mu kyalo nantwala nandaga wagula ebintu nagamba obigulanga wano. Bwe yammanyiza nga nsobola okutambula awo ekikuba mutwawo simanyi kibuli. Nampa sente bazaali 3 ebiseera ebyo ng'ebisatu bingi nagamba genda ogule French beans. Nze olwawulirako beans nemmanyi ebyo bijanjaalo okuba nalinga mu P3 P4 nga beans nzimanyi. Ntuuka omukazi nampa obujanjaalo obuto. Nemugamba naye gwe mukazi gwe ne bannange olina amagezi. Jjajja ntumye ebijanjaalo ntumye beans ompa nkagga. Nemugamba nze ndeka sitwala abantu tebalya nkagga. Abantu b'e Kampala nga mwonoonese mulya n'enkagga. Nemugamba nze mpa sente nzireyo. Nangamba jjajjawo mumanyi bino byakutumye nangamba nemugamba gwe mukazi gwe nze mu bantu bozanyisa nzijaamu mpa sente za jjajja nzire ewaka. Nampa ebisatu byange ebyempapula si bino ebyebinusu. Nenzirayeka nemugamba jjajja omanyi ono omukazi nti nomuyaaye. Nambuuza kiki nkutumye. Nemugamba omukazi ampe enkagga bali enkagga. Jjajja yaseka kataafe. Nangamba ebyo byenkutumye ezo si nkagga genda olete ezo baziyita French beans. Nze ensigo ngimanyi mmwe abali enkagga muli enkagga. Namalako mawu nankakasa nti yayagala nkagga. Era kwolwo ndowooza nze nazirya nzekka yangamba kati leka nkulage nti no zino si nkagga. Nalyoka abintera ku sowaani naye nga nze okusooka nali mmanyi nkagga. Protect ensigo ate toyangu wajjirya. Bw'onoolya enkagga owedde. Atamanyi nkagga kye kijanjaalo ekito ekitannaba kujjamu mpeke. So mukama abawo omukisa. Abalabira ku YouTube software yalaluse. Simanyi ba video eno ngenda giteekayo. Eyeggulo nagitaddeyo ssaawa nga 3. Eyaleero simanyi oba nagiteekayo. Simanyi software yenna nkyamuyiye tannaba kutereera. Bwenteekamu akyagaanye. Naye kanzikirize Katonda. Be tubadde tuzisindikira nga tuzitemyetemye nammwe muyongere kusaba. Software yakaaye simanyi oba kiki. Nange simanyi. Atusabe. Mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo. Nkwebaziza olw'olunaku lw'olwaleero Mukama. Nkwebaziza n'olw'ekigambo kino Mukama. Nkwebaziza Mukama kubanga oli mwesigwa nnyo eri obulamu bwaffe. Nkwebaziza Mukama kubanga oyogeddeko n'emitima gyaffe. Oyogedde gye tuli Mukama. Tukitegedde ekikwatagana ku nsigo. Ekigambo. Buli muntu ddayo Mukama omulage ensigo gye yasiga. Waliwo abaazirekayo nezizika nga zisaana kukoolera. Waliwo ababadde bazirya nga tezinnaba kutuuka. Mukama taasaako ezo eziriwo. Ategere process y'ensigo. Ategere nti ekigambo nsigo. Waliwo ekigambo ekiri ku mutima gwe kimutawaanya kimubuzizza obutuuliro. Buli lw'abaalya n'akijjukira kimubuzizza emirembe. Ajjukire engeri y'okukibeezaawo. Ajjukire engeri y'okukifukirira kisobole okuba ekiramu. Aleme okulya ensigo Mukama. Agirabirire bulungi challenges bw'eneeyita mu challenges. Ajja kukwata embuzi agisibe ku eyo ensigo. Ng'embuzi tekyasobola kujjawo bizinensi ye. Ajja tuuka ekiseera yayangu okuleeta omukozi mu dduuka ng'edduuka tto. Omukozi n'amubba. Naye muleke asooka ajjukire addemu akuze edduuka eryo. Oli abbako abbe naye nga abba takitegeera nti no bamubbye nga n'edduuka nga teritegeera nti omuntu yalijjemu omutwalo olunaku. Naye wali balijjangamu 10,000 ne ligwa. Kuba naye yali ayagala afune ku mukozi. Bamulabe nti alina omukozi edduuka lyagwa. Challenge. Mukama weebale Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo.
webale Katonda wa Ibulayimu okwogerako naffe. Leka ensigo eziri mu mitima gyaffe Mukama azibale. Leka abantu bano bategeere ensigo nti si ze ziri ze babagamba. Mbobukadde butaano bwa nsigo osigire obufumbo bakulimba. Gwe lowooza nnyo ebisobola obbeezaawo obufumbo bwo, ye ensigo egenda okukuza obufumbo bwo. Lowooza nnyo bwe bakwata omukyala oyo, omukyala tebamukuba. Ekyo ekimera kijja kubeerawo. N'omukyala ajjukire nnyo bwe balabirira omusajja ajja tuuka ekiseera nga ne bwamusibako ente temutwala. Naye awo ebiseera bye yamusibako akabuzi, just akabuzi koku buno obuzi buno bwa nadizi buyaawo bukolola bubeera bukunkumuka, akabuzi katwala. Wamma Mukama abantu bano basomese bategeere nti bw'anaaba alabiridde bulungi nnyo oyo omusajja ajja kumusibako ente agisange nga yeebase. Ng'omusajja teyamuvinze, ng'omukyala teyamuvinze kuvaawo, kuba kati eyo levo yagivaako. Ebyo tebikyamweraliikiriza mbu nno saasuze waka. No, ekyo takyakyeraliikirira. Akimanyi ne bw'aba teyasuzeewo ali mu mikono mituufu. Eyagenza ali mu mikono mituufu n'eyasigadde waka ali mu mikono mituufu. Naye waliwo oli bbaawe bw'aba tannadda waka talya mmere, kati ali mu loogi n'akulabye. Anti oyo omusajja kati ali gindi. Era tukukuba nga ali waagundi. Eyo levo bagiveeko mu linnya lya Yesu. Kubanga agamba tegajja kukula, tewajja kubeera mirembe. N'emirimu ajja kudduka ku mulimu, ajja kudduka ave ku mulimu adde waka asange mukazi we ng'ayenda, kuba ebirowoozo bimuwadde nti kati mukazi w'alina enneyiba agenda ottuka ng'omukazi atudde ali ku mmere awaata. Owange onoonya eki ne yeebuzaabuza n'addayo. Aba ali ku bboda ekintu ne kimuwa amatula n'agamba naye kati mukazi we alina kyakola ewaka. N'adduka emisinde n'akomawo ewaka amusanga mu ntebe afukamidde asaba. Essente zifudde. Obudde bugenze lwakuba waliwo challenges. Alemereddwa okumanya bwe bazikwata, alemereddwa okukula n'okukuza ensigo eri munda mu ye. Mukama leka tukule tugende ku level ddala nga tugumye. Tutegeere ebiro, tutegeere ddi lwe tukoola, tutegeere ddi lwe tusiga, tutegeere ddi lwe tukungula. Bayibuli egambye amakungula gatuuka nga process zonna ziwedde, oli n'aleeta ekiwabyo n'atandika okunogako ebyengedde. Waliwo ate n'abanoga ebito. Waliwo abanoga ebito. Agumiikiriza ebbanga lyonna wabula process yakwengera. Ebito omusajja n'abiwanulayo. N'omubuuza nga wagumiikiriza eri yonna gy'ovudde n'awanula ebito. Wamma Mukama tuwe ekisa tutegeere. Mukama tuwe ekisa tutambule nga tuli b'amaanyi nga tugumye. Mu linnya lya Yesu Mwana Katonda Ayinza Byonna. Mukama abalwadde mbasabidde basisinkane basumulule. Mukama omwezi gw'omunaana bakyalire. Mukama challenges amaziga ge bakaabye mu gw'omusanvu gakome mu gw'omusanvu. Tegayingira gwa munaana Mukama. Ate oyo gw'osanyusiza Bayibuli egamba nti gw'ogaba omukisa ogutayinaako buyinike. Oyo gw'osanyusiza mu gw'omusanvu musanyusize ddala, kubanga gwe Mukama togabirako buyinike. Kati ate oli abadde akaaba eri Mukama bikome eri naye musanyuseeko. Setaani amukoze ebintu mu gw'omusanvu, kati ogw'omunaana gugwe Mukama leka naye agyonyese ku setaani ogw'omunaana guno. Mukolereyo ekintu kimwerabiza amaziga ge yakaaba mu gw'omusanvu. Oyo Mukama akutte akawumbi kalamba n'akateeka mu ggi agule ejjazaale ku mwana lyasiridde. Muwe omwana nga taseguse. Muwe omwana ng'ali awo nga batudde awo. Bawe omwana Mukama bategeere nti n'eri process yali mu Katonda ate n'eno Katonda okuzaala abeera Katonda. Mukama oyo omukazi n'oyo omusajja bawe abaana nga batudde awo wansi we bali Mukama. Bazaale nga tebasasudde yadde 10. Bategeere nti obuwumbi bwabwe bwafiira bwereere luli. Kubanga era neriri eryakwata yali ggwe. Mukama yali ggwe. Kati ate n'eryasiriira era Mukama yali ggwe.
kakati mulage nti omuwa omwana nga tasasudde yadde lwataano. Anti abantu beegulumiza nnyo mbu nno bagezi b'amaanyi balina ssente. Mukama wabalazeeko bakkiriza bagambye Katonda bw'omulaba yimirira kubanga era n'ebya sayansi yabituukiriza bakikkiriza. Kati Mukama abo bawa abalongo. Bawa abalongo. Yabadde ayagala zaala basatu oba lumu, gonna gaasiridde lumu. Wamma Mukama sisinkana omusajja oyo abadde akaaba amaziga omwezi gwonna ebbanga lyonna. Abadde mulwadde nga tava ku ttaka, Mukama muwonye. Alina amabanja batwala ebintu bye, Mukama musisinkane. Waliwo omukazi ali awo alina stress. Simanyi omusajja tagenda kumpasa. Bannange omusajja yandese. Kati ate yankubidde yankyaye akukyawe. Nagambye omwana omuwala Mukama alina abasajja mu sitowa tojja bamalayo. Omwana agamba pasita nga nteredde. Kale oba bulijjo mbaddeko ki pasita? Yeba n'ekyo ekisajja tekigenda. Ekyo ekisajja ate pasita kimanyi nti n'ekyo ekisajja kibi. Ekisajja kibi pasita bw'okirabako nawe toyinza kiwa mwannyoko. Ne mubuuza kati badde okaaba ku kisajja ekibi. Ne mugamba wamma weetuulire ekisajja ekirungi kijja. Waliwo omuntu ekintu ekimusitressinze ninga bannange temuli makulu. Yogerako naye Mukama ategere nti osobola okumuwa ekisingako awo. Oli agenze akuwadde chance kufuna mutuufu. Bwagenda tabadde mutuufu, ogenda kufuna chance efuna omutuufu. Mukama abantu emitima gyabwe gitikkule. Balwadde ekirwadde, omuntu afuuye emmindi azikooye, anywedde omudagala agukooye, atabudde anyookezza bikooye. Naye Mukama jangu omuwonye nga tavudde na mu kifo. Ategeere nti gwe obaza. Bayibuli egamba nti omusizi asiga ne bitafuluma era abatakyabinako control. Abifulumya mu ttaka aba mulala era abibaza era yabifukirira. Mulinnya lya Yesu Mwana Katonda ayinza byonna. Mukama nga bulijjo Uganda tugikukwasa, weebale Mukama ogituwadde katono katono tugitwala, weebale Mukama. Ssaabasajja Kabaka mutukuumire, His Excellency Kyagulanyi gy'ali ne famire ye Mukama batukuumire. Ate era ne Uganda erina omulabe waayo Museveni famire. Eyo famire yeegabanyizaamu, bw'osanga eggulu, bw'osanga e Kampala, bw'osanga Entebbe, bw'osanga Lwakitula, bw'osanga buli wamu. Eyo gurupu Mukama gituwonye. Oba ogirumisa nnumba, oba ogikuba mayinja, oba ogimalawo na mazzi, oba ogimalawo na muliro, gwe Mukama kyonna. Museveni famire, Museveni city and Musevenism. Eyo yo bw'ogitugirawo Mukama, zino famire bbiri zitumala. Eya Ssaabasajja Kabaka Mutebi neya His Excellency Kyagulanyi. Uganda ebyemaze okutereera. Uganda ebyemaze. Gwe kasojjawo bali n'okuuma bano Uganda oba ogisootinze. Ffe Mukama kati awo nga ffe ebisigadde nga ogenda ng'otaasaako n'abalala eyo gye bali Haiti bakubagana simanyiwa. Gwe kasita otukolera ekyo watuwadde omukisa Mukama. Uganda esengejja amafuta ne gafuluma nga gakusena kuteeka mu ttaka. Mu nsi yonna tewaliwo ekiri. N'Abawarabu Mukama be yawa omukisa n'abagamba mmwe munaabeeranga n'amafuta bamala gasengejja. Uganda gafuluma amasengejje. Omusajja asena wali mu ttaka ku bisubi n'ayiwa mu pikipiki n'agenda akola. Emushenyi nowa enzizi ziri wali zeeyawudde. Kati gwatwala okukuma mu ttaala naawe osena wali. Kati ate nowa takisi owa dizeri asena wano. Naye Mukama oyagala Uganda. Mukama oyagala Uganda. Gwe Mukama wamakola bw'oti. Ffe bw'otugirawo famire ya Museveni yonna DNA ogimalawo. Uganda oba ogimaze, ffe tusigala kukutendereza. Tetuddayo kukubonyabonya. Ate Mukama lwaki kino? Buli lwe tujja mu maaso go kujja kubanga kwebaza. Weebale Mukama watuwonya. Weebale Mukama watuwa amafuta. Weebale Mukama otuwadde enguudo. Otuwadde abakulembeze abatalya nguzi. Mukama osirisizza omusaayi oguyiike e Uganda. Kubanga Museveni yabadde anywa omusaayi gw'Abannayuganda. Bw'avaawo omusaayi guba gukomye, guba gukaze. Uganda ebegenda kukulukuta mazzi. Kubanga eyina ensozi, eyina amazzi agali fresh, eyina emigga, naye kati Uganda ekulukuta musaayi. Buli lunaku asala, buli lunaku batta, buli lunaku basiba, buli lunaku omusajja kakana ku munne n'amukuba ng'omusajja afukamidde. Omusajja wafukamirira ku ttaka onaamukakanako n'akuba.
Mukama ye Museveni's government wamma Mukama kola bwoti kwata lweyo Bible gamba nti osobola okwera Bible gamba nti oyina ne bosobola okusaawa nga omuddo ne bawotoka eyo family no tagisaawa Mukama kujiwotosa mugomunana guno giwotoseeko naye wotoke ezaffe ziwotoka buli lunaku maama ffe bata no tusanga nga ffe tuwotose Mukama eyo family ye eriwotokako ddi olaba ne eyo Mukama family eriwotokako ddi Bible gati osobola okusaawa okubasaawa nga omuddo era ne bawotoka ne bakala ne baggwaawo ate Mukama okisobola ekyo nkikkiriza Mukama family eyo ewotoke era ekale era esaanewo gwe Mukama kuma family ezo bbiri mu bukulembeze eya His Excellency Kyagulanyi DNA yonna buli weeri Ssaabasajja Kabaka Ssemakookiro eryo ly'essuubi ly'aba Uganda yonna eyawamu buli akatego Buganda keegwamu Uganda yonna ebeeguddemu akatego Buganda keebuuka Uganda yonna ebeewonye ne bakabaka banne Uganda bagamba bwe bati Central Government Buganda wagiddiza ate ffe naffe tuwe kuba waddiza Buganda ne babawa anti ne Buganda yafunye twawulidde Buganda wagiddiza amasaza ate agaffe Buganda wagiwaddeyo ate ffe kati kitegeeza Buganda yekulembedde Buganda buli lwesimattuka Uganda ebeesimattuse Buganda buli lwekaaba ogwo musayi boda to boda kati wamma Mukama kuuma Buganda kuuma Uganda kuuma Ssaabasajja Kabaka omulabe waayo waali ate Mukama tosobola kubanga amayinja gonna wagakozesa ku mulembe gwa Yoswa Mukama kyogamba kolo tewalekayo mayinja malala muggulu tewaliyo mayinja Bible tugamba muggulu waliyo amayinja ag'omuwendo Mukama muggulu toyinaayo mayinja tewatuuma waawe entuumo tewali entuumo zaasigalira okuba omusajja oyo amayinja kale waakiri ffe bw'abanga akyatugize kwa Mukama omusajja afa n'akomawo n'ayogera Mukama gwe oba oyingira mu nsonga zino mu linnya lya Yesu Mukama tujja kwebaza ennaku zonna ez'obulamu waffe Mukama n'omwezi gw'omunaana tugukuwadde tutwale mu maaso in the mighty name of Jesus Christ I have prayed amen Mukama abawe omukisa gwaleeyo ow'okwerenya agamba nti ayi Mukama mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange njatudde n'akamwa kange nti ndokose Mukama ndokose sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa oliwandike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu amiina Katonda omulungi ow'ekisa abampera omukisa vidiyo ebadde mpanvu naye mwebale kusigalawo ne mubeerawo Mukama abanjagalire mweraba aba YouTube simanyi musabe nnyo simanyi oba nnaagiteekayo mweraba